afuse Chrissy. Chrissy atuza abantu obufofofo esawa yoralero munange William azze asisinka ne mwana mwala Jocelyn amubulire amawulire gagulira ku Chrissy mwana tu oba matofu oba simatofu. Eranga wanono munange omuchala Jocelyn ngawe tumumanyi na kamwantete bwate wagambye William onte munange nalina kisubira bubi naye mwana tucho ino kumanya omwana tabeeranga ko uwo omwana wa Douglas erano munange njagala okimanye nti wekakanye otuule wesonyiwe omwana wange kuba mwana tuya kuwona gwe omusajja omwavu wana wenebuliza omuchala ono ekifo kye yandibadde akwata bulungi William n'amugamba you know what nze nange nala Douglas yagenze ku musayi n'agamba nti omwana wuwe naye mbadde nkusaba tugende nze naawe tukebeze omwana Chris tumanye ekitufu kye kitumanye nti Chris mwana wange naawe oba mwana wa Daga kubanga omusajja yalese results n'andaga nti omwana wani omwana wuwe naye nze nkimanye bulungi era nga ndi sure nti omwana wuwo kubanga munange wanono Douglas ayinza okubanga ayina ekintu kyatupangira naye munange Jocelyn olw'okuba takozesa ayikyuye era wano munange akulaze nti wamanyi era n'agambirawo William nti omwana munange si wuwo era kyazuuliddwa nti omwana wa Douglas nze ebintu nabibala bubi kakati wano Jocelyn weŋŋambira nti Eva tagenda kubeeramu wadde akasengejja n'akamu kubanga kati wano abadde afunye chansi ya William bwe yandibadde atuulira n'amugamba do you know what William according ku bino bye nnawulidde wammanga oba bye nnalabyeko results nga ziraga nti Chris mwana wa Daga ate nga nze nkimanyi bulungi ndi shuwa kubanga Daga we yakomerawo nga ndi lubuto lwo wanono we yandibadde agambira William ekitofu nkubuulire tugende ku musayi nange nkonfaminge oba omwana wuwo oba omwana wa Daga oba okitegeera naye munnange bino nno omwana muwala Jocelyn tasobodde kubanga abirowooza remember omusajja ono wamugamba omwana omugambye omwana si wuwe kakati we banaaba bakufubutudde abapa kufubutudde nga mwana tu ogamba William nti ate munnange saategeera nange nali mmanyi nti omwana wa Douglas atenga ekitufu kiri nti omwana wuwo mu butuufu kakati wano omusajja wajja okugambira kirabika ono omukazi yali mwenzi era ng'atulina abakazi ng'atulina abasajja bangi kyovola we yali tali shuwa nti omwana wange kakati nze nyinza ntya okumwesiga mmanye nti Chris wange ate nno nga munnange William abadde azze mu mirembe ng'ayagala kumanya mazima kubanga ekitufu kiri nti William naye tayagala kutabula maka ga musajja oli okitegeera so wano Jocelyn we yandibadde amugambira munnange twesitule bwantoogo tugende ku DNA tukebeze omwana Chris tulabe oba omwana wuwo oba omwana wange kubanga ekyokubiri Douglas ye kennyini ayinza n'okutukola ekikyamu ayinza okukola omwana wange naawe ekikyamu nga ye already yakitegedde dda nti omwana si wuwe naye Jocelyn ye olw'obutalowooza bwe n'okwagala munnange Eva okwewanika bye bigenda okumuleetera ebizibu byonna byagenda okubanga mwana tu afeesinga ennaku z'omwezi musanvu aba Aromantic Entertainment bali live mu London bookinga tiketi yo woba tonaba bookinga tiketi era nga kana akazannyo kayitibwa Climax kusangibwa okumukutu gwa Trust FM mbagala nnyo mubeere bulungi.